Ndoza investigation za fe muzirabye au part A wekomye. Part A wote twakola investigations ebirimu sibirunji. Naye nsaba ba stepmother. Nsaba buli muntu yenna not only stepmothers because waliwo ba stepmother balungi. Ate waliwo ba mother bali wicked. Okitegera. Nsaba bannange banna Uganda. Abantu munsi yonna tufuneke ekisa. Especially ku muntu akoze ali eyo ng'akola sente. Bannange abantu abali ebweru bayita mu buzibu bungi. Abantu abali ebweru, you people pass through a lot okulaba nga bafuna ekikumi. Let's respect their money. Let's respect their sweat. Let's respect amanyi gabwe ge bateeka mu kufuna ebintu bino. Otherwise, party A bwetyo bwekomye, awo we tugenda okukoma naye tovaako because party B, maama ono bwe mmala okufuna bino byonna, ne twogera ne Helen yanzikiriza. Helen yanzikiriza ngende mbirage maama. What happened? Tovaako katugende Kakati mani Heleni ngalibweru waluo ebintu byangambo mukolera simanyo ba enyumba jazimba jeri jeri enyumba jazimba okay Heleni aina ebintu byangambo mukolera na ye mukumukolere omulimu gogo nkizudde nti gwe ne muwalawo Mwine vitu mbade mkula nga situf. Nga tubikula kunyumba? Kunyumba neko here niko njine njine. Ate omuntu alie weru tumukula koche vitu evitali utufu. Omuntu alie weru. Si chitege da unyonyola uvuru unji. Here ni? Yes, sir. Ojo kilolu naku dani royajia. Na kugamba nti sima nyoba jo kile banga li iseo kele mezi. Neda ni aje na kugamba anti Helen anatero kujia emeze vili bla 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 bla. Nye sebo. Urujo kila bulonji? Ndojo kili. Helen etumulienda. Na atajia. Na atajia. Ama zimagali nino Helen yalitagenda kujia. Yali animba. Kari tu agala kulava. Ngeri chiji wete katekira mu Helen lwaso. Helen yali atandi sokwe kengira. Muchi. Kune kengira muchi. Helen? Oina ebintu by'omukola. Ngali eri ebweru. Ntina bwaba omwana wattu ali eri. Ebweru. Aina ebintu ebimukuba n'agwa ng'ensimbu. Aha. Bwaba yeebasa gugumuka ekiro. Ngagumuka nze. Ngagugumuka ekiro. Anti ngagugumuka nze. Waliwo kitegede koko. Wakiwulirako yatukulamba koko. Sinaba kitegeera kubanga ngambye agugumuka. Bwaba agwa wansi alaja nanze. Agugumuka ng'ayogera linnya lyange. Sinaba bitegeera bulungi. Helen oluvannyuma lw'okulimba nti najja? Yes, sir. Twatandika okunoonyerezaako. Aha, kama mbega. Singa wa mbega. Naye nga twagala kumanya kiki kimazima ky'okola ku Helen. N'okifuna. Era nyabo twakifuna. Ebimu ntambudde na bitonotono wano ku ssimu yange. Yes, sir. Nti... Namunkwata. Ngano olunaku olumu. Yes, sir. Nsoke nkuteleko. Si egwana ne muwalawo. Yefe. Wano oluvannyuma lwa Helen okulimba nti no ajja watandika okupanga panga ebintu era olunaku olumu luno twakulaba ng'oline weka no wano mwana watu ng'ofuuwa emindi ekyo mwatijja ekifaananyi mwaleeta bulensi ne mukinteeka kawo nti mulete ekimindi mukimuteekeko abeefu okubanga ebifaananyi mubikwata muyinza okuleeta ekimindi ne mukinteekako ono si yegwanywa emindi yenze naye ekimindi kyavaawa esinywangako ku mindi lwaki mumpa olunaku olulala Netukulaba ng'ogenze ku malaalo ojjayo eddagala
liri no wano. Ngogezo kumalalo ga mama wa Helen. Ojako edagala emutwe tu. Madema nyimbo malala vobazika vobazika netata. Usana lingenze kola nga waduwa omudu. Ngomala banga nzika kedagala. Mumunanga okulu omudu ila chitegeza kuzika dagala. Mwe chiche chali chukututa kumalala. Kulongo sa malalo gabange na bantu banga bali yao. Era mwanda banga ntwala kedagala. Yego oli wawa. Gwanondo oli. Emirundi mingi tukulabye ngokukutane muwalawo. Muwala wono nga muli mu bukubo naye nga bwe mulaba omwana ono Dani nga mumugoba muba mumugoba wati ngemubadeshi chachi barwanya baze bate jagala ita omusaliye kubo kuita wata ndikapu naye mwana burwani kutanzi oli mukuluka okubona mwana ugambye kuita wo ugambye kuita wata nemeso kuita wangamba ngende malalo gamagadi gagamba ngambye jobo ita tatati wati kugambye jobo iteyo Wendo munonya muzi. Wano waleke, naito mkono mwana, muleke. Ewa mtu mubera kone vinevintu vya mwinga mbye mwina ukogera inga taburi, haba anonya kochi. Ururwe rugambo, vye vye mkona vye vye rugambo, munonyeleza. Munonyeleza kochi. Ato wobo. Ebanga lyonna, obadenga, katika nkulage. Eno siye nyumba ya Heleni. Emirundi mingi. Tukulaba ngo genda kunju ya Hereni musalira ye nkoko kasoke nkulage aha wano mwali mugenze salira yo che nkoko nga mwali mukitegede njino Hereni ali ajja nga tusalira nkoko twali tugenda kufumbira ono siye gwe banaye bibyo nate undaga kubanga byona mbira byo nabyo nasimanje mwanzi ja ono siye gwe simanje mwanzi janze sagala kumaje mwanzi janze salira nkoko sina waji salira yadenye nakayumba kabina insobro kwate nkoko yangene salira onali nonya yo takatu kunju ya Hereni wali osalira yo kati nkoko najitwala ku nyumba iyo ani yansanga iyo anti bye mulonda londo la nyumba eno kamera yali elimba siye gwo salira ku njia Hereni anti bye kati sichagala kumanya sichagala na kulingiriza kakati nkoko unani salira ya chiche mtegeza anze ndi mulogo chotegeza ndi mulogo tobade tologa Hereni nze ndoge Hereni omwana wange gwe nekuliza gwe nkuliza mbula mugange nakayumba kako kati ali mukuzimba guyumba gwo gunyirira nze laba kayumba kensulamu nze njoke muloge gamba ye ya kwateri jali na atandiko kunsindikira biro gwa roga no mwana wangalimo kufumberwa uya alemede kuruja taina mulimo tukulabye ngogenda kunji ya Hereni ne mupa mayo bi ne musalira ye nkoko ne mukolera ye ne mpa mabi Nempa mabi ne musiga ku nyumba. Sina otina toyi. Ngo mupama yo nani. Sina toyi. Ngatumuka. Mutsimo so simo so tabade ne mama ogwe. Yabade ne mama wange. Abanze basiranye no kusoma soma ndi waka sina na chenko. Ngo gakoko gwe ngo banga Hereni ya sobo logendo kola ngo lwachi tova wa mu mu no kola. Ngo ya musiga ya bula ba chita sasa no mu. Ngo tesi wala mu kulu. Abiso ka akatanje mu kala to. Bana ko no mwana muto. Sobo leke. Sobo leke mami. Ono mwana muto. Hereni bwa ba sobo logenda atobe azimbe nyumba ke. Ona akola kila ona baka nyumba kende musoko kala baka nyumba kende mubali okeba simbe nyumba bwetyo bwenyirira mbalazi nde mbakuziza nyira ya jabu kwa kuzunga muzungu ebikulumiriza byo nawe bichiche bwachi makumala ne kuzabana oyo za mimi nyende nuli mwagenda sawa nya sokona kuchiga wakati banga mantu e mimi nyoko jasika nawe jesi kutuliza mwana yake ni kajoli na wande sidi se soko mlawe mundo bwafanana mulabe omwana bwafanana taina na soko sinike mami soko leke nkubuzi mina bya bilogo Okubanga Hereni ye yagenda okutoba abera mu muzira akolengo no muwalao yatudde wano che chimuloza singa ya mugamba nti mwana wa mama wa che chimuli cha yona we chimwa chira ne o no bwe nyinyi nyinyi agenda era mama we mimi jasika ne bwe nyinyi wali wada chimanyi soko ile uchalo kuno wali wada chimanyi bolo za wachi to wafundi tukura bya mirundi mingi ye mulo bali bibage na ne mupama tatu ina ga tukama tatu ina toyi na emirundi mingi nyo ngwe nyabo Emirundi mingi nyonga ambalaba sembera wano. Emirundi mingi nyonga ambalaba. Ngamuli ne mama wa mwe. Malalo kwa tugenze ku malalo. Tuba tugenze kulongosa. Yes mutula tugenda ku malalo. Naye malalo baga longosa ne baga tereza. Kwa tulaba baga longosa. Kakati tulaba kecho wali ovawa. Mwe nyumba ya Hereni. Atabu Yesu malaba. Kunju ya Hereni nyumba ya munonya yo. Era nye nyumba kwe wa mu nyumba kati yatuweleza nga sene tugenda tuzime sinonya wote. Mbatundu ulira mwe tene ne unye no kwe unye. Okubanga gwo mukazi ku miaka jo sasa wali. Mbage mbage aroka
muwalawe kwa mwini toro uoza onyokola pa mama mulamba ya pamani mwini tosobula kulo uoza hapo kumiaka jo kumiaka jo tosobula tosobula na kulo uoza hapo mwini alo uoza ichi alo uoza ichi mino yekidia wakuto mwoga mnawe omwana ba mwoga ya nane nane ba mwoga mwoga na atula watayina cha na yate omwana ngo kugendeli ya muwalabu nata mkulongo sobu vina braba zoom omwana braba hindi kulongo mwoga za toy omwana nge kakadira o kakadira o haro omwana wa kakadira o Sente, Gwena okiririza ntuno ma omwana oba musiranyo kubera kachawa yabachi soko mulayi gwafana na yabachi rwachi tiyatafuna mulimo rwachi tafuna musajja mwa katibobango chafuwa na ye mindi eruwa bobango chafuwa na ye mindi bobanga muchapa ma munji ya mwalawo Sonyi okubanga omwana omuwala Helen agenda mu nsu y'abawarabu n'akola nemwe ne muddaku namukugamba ne muddaku ne mutandika musiranya naye gwe manyi Helen byakola Helen yakola ki omanyi byakola eyo mbuharabu ky'ogamba mu buharabu asinzirawo n'asindika n'eddagala eddogo lya muharabu lumanyi yakwata ng'eddogo lya muharabu n'alisindika eno asiranya ono munne soko mulayi gwafaanana n'amusiranya Helen gye yagenda okola n'asindika n'eddagala naye gwe manyi Helen gwafaanana Gomani hele ni wafanana. Mami biyo yogiro ino guongo. Mami mitegera. Mitegera kwenye gomani hele ni wafanana. Na imine na kwate dogori ya mwarabu na damu kunazo vina waba warabu. Na ina kwate ya mwende. Katiko nwachi mwarao na yeto mgaba agenda nazo bubi na waba warabu. Omana kukenda kuni warabu. Kabere wano kakadire wo. Wano wani muka yumba kafa. Kona benechi yumba kate chumba chiche ya zimbo. Muntu abere warabu. Chumba checho. Chola chininga toyo bati chupa mira kati chupa mire kuba chininga toyo ite chigwanga naye chola chininga chidala kwa kunyaka jo we yambu lote no pamba anti kati chafu kati dala chininga chitoyo kati chitoyo che tubano ndabane mchala suka yanga nena ya bingamba be wakola mchala suka kola ngani atete ya bingamba bangamba kwa watani mmoja Zunga na mawe.
cha kola nebyo kwate mubina ekiyumba tugenda chipamira ekiyumba tugenda chipamira deni nyumba wakirika tubere mwako neche chidanda lyo chimbe chidanda kale mumugambe bimugambe agenda nakufa agenda nakufa obandi muloko kale kambaloge wewe muloko kale kambaloge bana mwe muli baloko namwe muli omanya ndo ya silko kubere bwalabo kwali Asobola okunaaza obubina bw'Abarabu nga gwe boogamba n'omuwala okutuula mu nnyumba nga talina kyakola ate oli n'asobola okuzimba ennyumba gye mugenda nemutamamuennyumba anti kyafuuka kitooyi eyo tekyali nnyumba kitooyi tokisalamba kiringa ekiddaala kati kyafuuka kitooyi omwo mwetupama neefe katusigale mu nyumba yaffe oba kafaanana katya kitokugenda kunaaza obubina bw'Abawalabu nyumba kyeyamu nyumba ya tata wa Dan nyumba cheyamu ne balo bajinga ko ali musikawa ali musikawa kale katukulaba josika ogenda kusikala nyumba ya musikawa nyumba oli mwana oli mwana mwana ngande bade yeyi zo kufala nasika bakulaba nene utukwa kibanso no mwala o ayi atenga bamusika ngala yafu wale mindi wale Mami, mumpulirize. Tetwana kulizo, olikusaidi yori.
tetwagala chimanye ekitufu katuzena nyinyo noyo mwana noyo mwana waze mwamba mwana muzeye wawo genda ku DNA tulibagana abajja mukebere ogiyisa wawo obanyi eh nimanyi naitova owan ojja kutwala mwana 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 Tuyande otuvile ekino kino sula mala nzija kukutanze nzija kukuba bwana wewe nzija kukuba nzija kukuba tena na magezi mami binokula kati bobo bikoyo koze wochi ndi kugambe chintu chimu chingambe ndi mukugambe chintu chimu obujuli zibona webuli webuli wabadengo pama munju ya Helen nanje pamire nanje pamire kakati sewe sala kuwa katuji pamire obera kwe eri sitoyi china chitanga kuri wakala bakongo jambo wasoyo mbiasirana kati ngo wasoyo chitanga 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 musiranya bali monide ko mayo mbona mwana bali wewe mutamba chimani tino go siranya wisa siranya yeko mulaba fika mulogo muziranya omwana mu Mungu Yamba Mami, Dani ngenda genda naye. Mugendera te tumwagala o wano. Dani. Era gena munene se jo muteta. Akwana wange. Wano wange. Akutwale, bakutwale. Kombao, wano wange. Nyamu so kulimiza. Bakutwale. Dani tugenda soka tubere nawe, ngabo tsoti ngazimo so. Paka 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 babere yo. Mami buno bujuri zibonna. Gwe tuyina bugenda kukola ku mpeto chukuta kasa. Ha, tetwagala, tetwagala. Naye nyamu. Kumia kajo, no bulungi bu, buku fira mwere. Aine meka no mwana mtu. Aine mukaga. Aine mukaga wa mzala. Kwa mzala wa mzali lao. Kwa ine meka. Kati ono mwana mtu. Kwa ine meka. Ati wa yazi yako. Akunda kwacha. Ono mwana mtu. Ati na wawe fara. Kwa ine mukaga, la bakari mwana mtu. Kati na wawe, ni mtu wa inaende yeko na ya. Soko mtumulile na bayo. Soko. Kwa mlaana mtu. Kwa mwana mtu. Dani. Wekena kalo zimbe. Yego mama ofuwa mulika omwana ange mweke dani tuyambo mutware don tugende babe womuleka kutya kutta ukalala mbetu na bile mwana ange tsigale mulamu wako akalimba kafeka tumala akalimba kafeka twe yiyi ze kati mwe mugende tuyambe feka tukolo mulamu wa fomu kya mama omu mavili akalingo olweyo stupid
Anyway, program ya fe, bwete bwetambude, mama bwe malo musinkano, you saw what happened, ebi aluo luyombo luonate banzi kizana kuogera, malobo zigano gaveno, agano gaveno, you know, mama mwala ya liyao ya kulida, kulujao, mwala ya ito mulunji, bandango mulunji tebufumba. Yo bantu banji nyoba lunji, you know, omwala mwala mumia kejo nga asaze okuloga ne mami, ona fumbiru otyo bo nafuna otya success, ona afuna otyo mulimu, nga gwoloweleza mukuloga mi, mukufuwa mindi, mukuloga ba sister bo, sister we yandi kukwatiriddeko. Mama alimukuvuma simanyi Hereni alimukunaza bubina bwaba warabu but alimukunaza bubina bwaba warabu whatever she's doing ne she's earning sente za aninga zezo mama zali mukola chi mukuyombera zali mukwagala kumutirako atenga ajerego omulimu ye muwala we aliwa kaye base aloleza mukuloga so it was so annoying yeso walachi nkoze program eno nganyize mu bechikoseza musaba musonywe but that's how it was so program zula mazima bwete bwetambude gwe nawe naye agala okumuzulira mazima mu bintu ebyenja olo namba yange bera WhatsApp yange mwenyini as person WhatsApp me call me tugenda kubanga tutanye songa tava kuzula mazima express jagaliza banno Wana wana grupu yewele, you know, ya, yeah, wana wana tusobolo kuhiga. Tusinkana tumulundi oguddako. Respect. Bye bye.